mukama yebazibwe abooluganda mwasibye mutya mutye baleko twebaza mukama olunaku olwaleero kansuubire gye muli muli bulungi nange gye ndi weewaawo olunaku olwaleero nasibye nga ndi muko bize nnyo nnyo n'olw'ekisa kya katonda mbikwasaganya awali yesu biyinzika kale tugenze mu bible reading nga tuli mu lubereberye essuula ey'ekkumi n'emu Ai Yesu twetolole twetolole Ai Yesu twetolole twetolole Mukama twetolole twetolole Mukama twetolole twetolole Ai Yesu twetolole twetolole Ai Yesu twetolole twetolole Ninkwete ng'omuli egisa olwe niwe wakola akuba nnyo we ndibumba yesi woli omubumbi ninkwete tindi kubasa olwe niwe wakola akuba nnyo we ndibumba iwe tata woli omubumbi ombuheleza tindi kubasa Owe niwe wakola kubanya wendi bumba O tata olyo mubumbi nikwete ng'omuli egisa Owe niwe wakola kubanya wendi bumba Konka yesi olyo mubumbi Mutima wa mukama webale webale Mutima wa mukama webale Mutima wa mukama Mutima wa mukama Mutima wa mukama webale Utuhire amani webale webale Utuhire amani webale Utuhire amani, utuhire amani, utuhire amani, webale, webale. Utuhire obuvumu, webale, webale. Utuhire obuvumu, webale. Utuhire obuvumu. Otuhire obuvumu otuhire obuvumu webale lubereye essuula ey'ekkumi n'emu olunyiriri olusooka n'ensi zonna zaalina olulimi lumu n'enjogera emu awo bwe baali batambula ebuvanjuba ne balaba olusenyi mu nsi Sinaali ne batuula omwo ne bagambagana nti kale nno tukole amatoofaali tugookere ddala awo ne baba n'amatoofaali mu kifo ky'amayinja n'ebitoosi mu kifo ky'ennoni ne boogera nti kale nno twezimbire ekibuga n'ekigo ekirituusa entiko yaakyo mu ggulu era twefunira erinnya tuleme okusaasaanira ddala ewala mu nsi zonna mukama nako okulaba ebibuga n'ekigo abaana b'abantu bye bazimba mukama nayoga nti laba abo byeggwanga limu era bonna balina olulimi lumu era kino kye bataanuula okukola ne kaakano tewali ekigenda okubalema kye baagala okukola kale nno tukke tutabuletabule eyo olulimi lwabwe baleme okutegeera enjogera yaabwe bokka na bokka bw'atyo mukama n'abasaasaanyiza ddala okuva eyo okubuna ensi zonna ne baleka okuzimba ekigo erinnya lyakyo teryava litumirwa Babeli kubanga eyo mukama gye yatabulatabulira olulimi lw'ensi zonna n'okuva eyo mukama n'abasaasaanyiza ddala okubuna ensi zonna kuno kwe kuzaala kwa Kaamu Semu yali akamala kuno kwe kuzaala kwa Semu yali akamaze emyaka 10
N'azaala Arupakusaadi amataba nga gaakamaze emyaka ebiri okubaawo. Seemu n'awangaala bwe yamala okuzaala Arupakusaadi emyaka 5 n'azaala abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Arupakusaadi n'amala emyaka 3-5 n'azaala Seera. Arupakusaadi n'awangaala bwe yamala okuzaala Seera emyaka 4-3 n'azaala abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Seera n'amala emyaka 3 n'azaala Eberi. Seera n'awangaala bwe yamala okuzaala Eberi emyaka 4-3 n'azaala abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Eberi n'amala emyaka 3-4 n'azaala Peregi. Ebesi n'awangaala bwe yamala okuzaala Peregi emyaka 4-3 n'azaala abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Peregi n'amala emyaka 3 n'azaala Leewo. Peregi n'awangaala bwe yamala okuzaala Leewo emyaka 2-9 n'azaala abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Leewo n'amala emyaka 3-2 n'azaala Serugi. Leewo n'awangaala bwe yamala okuzaala Serugi emyaka 2-7 n'azaala abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Serugi n'amala emyaka 3 n'azaala Nakoli. Serugi n'awangaala bwe yamala okuzaala Nakoli emyaka 2 n'azaala abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Nakoli n'amala emyaka 2-9 n'azaala Teera. Nakoli n'awangaala bwe yamala okuzaala Teera emyaka 10-19 n'azaala abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Teera n'amala emyaka 7 n'azaala Ibulayimu, Nakoli ne Kalani. Era kuno kwe kuzaala kwa Teera. Teera yazaala Ibulayimu, Nakoli ne Kalani. Kalani n'azaala Luti. Kalani n'afiira awali kitaawe mu nsi mwe yazaalirwa, mu Uli, ensi y'Abakaludaaya. Ne Ibulayimu ne Nakoli ne beewasiza abakazi. Omukazi wa Ibulayimu erinnya lye Saalayi, n'omukazi wa Nakoli erinnya lye Mirika, omwana wa Kalani ye kitaawa Mirika era kitaawa Isika. Era Saalayi yali mugumba, teyalina mwana. Teera n'atwala Ibulayimu omwana we ne Luti omwana wa Kalani omuzzukulu we ne Saalayi muka mwana we omukazi w'omwana we Ibulayimu. Ne bavaayo nabo mu Uli y'ensi ey'Abakaludaaya okuyingira mu nsi ya Kanani. Ne batuuka e Kalani ne batuula eyo. N'ennaku za Teera zaali emyaka 2-5. Teera n'afiira mu Kalani. Mukama abanjagalire abampere nnyo omukisa. Tunaddamu nate ngende kwegayirira ekisa kya Mukama. Twebaza Mukama olwa Bayibuli.